Mwanyina nsanyusa okulaba. Nzasinza. Ogenda n'obulireeyo kwegamba ne weerabirira ddala nti eno eriyo abantu b'osobola okubeera nabo bonyumyeko. Ebituuba. Ate biki? Bwe kiba nti omuntu aba n'ebizibu mbadde mbizibu nno. Bw'oba n'ebizibu toyogera. Muwange wansobera walemeramu olwali. Muwange gwe. Nyina nakoseka busesi. Ebizibu nkubuulira era nsobola ne wali omutuufu bye ntunulyanga nange ne bwe nnaakugamba. Tolina kyogenda kukolawo. Bye mbaddemu. Saata wanadde okukubya kasimu nakuba nalima tolina kyotandika kati okudda mu kusumbu weeyo nnimbi limbodde mu kino nga nyina kwesonyiwa. Kankubuulire mwannyinazi. Wadde ndi mukazi mwavu nga ndi munaku nnyo bwe nti nga bw'ondaba. Ate siine mmanyaako. Naye ebyo tubiveeko. Sigabika abaana bali batya. Biki ate buzibu kyagana era leero nawe omanyi nawe buzibu tebukuggwako. Siri bulungi n'akamu. Buzibu kyaki? Omwana ono John afuuse John anfuukidde ekizibu. Buli dakiika John simanyi olina kiki bwana ulinaku buzibu wakola nabwo ate yaziza bwaki. John ennaku zino takyatuula waka. Mwana mulenzi alina okunoonya ekyokukola. Ne bw'omutuma kyagala kukola wadde munne kati yamulekera obumyu bwonna bwafudde amazima gennyini bonna ne buggwawo. John takyalina ky'omugamba n'awulira. Yeesibye ku kino ekivubuka simanyi kiryawo kino simanyi kyekikwano kye kiryawo kyakava mu kkomera. Simanyi kyekyani simanyi lw'ediwaya. Bwe batambula bwe babuna ekyalo wano nawali okwambuka nga bwe bakkirira. Takyalina kyampuliramu wadde akatono bwe kati. Lediwaya ono omubbi. Oyo bwe yeesibye naye kati ye munne. Singa wakiŋŋambiddeko wankuba essimu n'okintegeeza butegeeza obadde togenda kundaba. Obuzibu bw'olimu ndabanga nange abutudde musimanyi naki kindeese wano. Oddira omwana yadde awunyira alina lediwaya lwe baamusiba lwennyini ensi yonna yamanya nti baamukutte lwa bubbi. Kati n'omwana wa atamuna lediwaya amutendeka bubbi g'otereka byabba oba mubbi watandika dda oba okimanyiiko. Muwonge leka kwogera bw'otyo ku mwana leka gamba nti omwana abba naawe. Mukulu wange Muwonge naawe ate nedda kisusseemu. Sokolindeko saagala nnyumye nga nyumya n'omuntu atali wange ate tuyite byemabega. Oli mugenyi kuno lediwaya gw'otamanyi oba nga n'abatali bakuno bamanya gw'otamumanyi oba erinnya ly'otamanyi. Yampulira nkooyeewo adeki. Maama ntamiza waka wano. Ntamiza wano. Maama ngamba busimanyi nkuze nina okufuna simanya ebyokukola naye wamma kankubuuza. Wano ku kyalo olina omulimu gw'osobola ofunira omuntu ku kyalo kino wano. Kuno mufunako omulimu kiddboyi wange. Zigambye maama aneesibyeko nkuze ayagala mbu simanya nfaanane nga Jeefu mbeere nga Jeefu. Toleke ate Jeefu kumufaanane kati ze mpulira wano ewaka wanyire maama ntamiza waka. Naye nako kyankugamba amazima. Maama wateekwa kuba kati alina ekikyamu ekimutawaanya. Nze wimba ndaba ate ekikyamu kityali tukulimba kwa kati omuzadde bw'otandika okwogera ebintu ng'ebyo bwe biti mwale simanyi biki aka Katonda mugulu ekitukiwa kikyamu. Kati linda kwogera kuwadde musimanyi waneeno waliwo emirimu egy'okukola ku kino ekyalo okusobola okufunako omulimu atuzembya mulimu ki naye nga ddala kuno kuliko mirimu ki. Gwe mbuulira nti oba waliwo guno oba waliwo guno gwe mbuulira. Ayino kankugamba amazima ntubola ne wa mukadde naddukayo ebyo nze sagala kuneetako olugezigezi. Njagala nkola ebyange bye neewulira ku mutima ebyokuŋŋamba ate simanyi emirimu kati onoogenda olime mu nnimiro y'omuntu be bagaba obuswazi simanyi 12 13. Nze tonnyumiza kati nze John lediwaya
nze John nga ngenda ali ku nnimiro ya Saalongo mugenze kulima kufuna ssente. Nze ndabira dda nga maama tali serious n'akamu. Gwe tolina okumanya oyo maama wo kale saawa eno bwewati waliwo amupika waliwo amuwa bigambo maama we agenda ggwa eddalu. Bw'oddira ekintu ky'omwana toyagala nkiyita emabega olw'okuba mumbuulira mwana waffe omwana wo mubbi. Bw'oŋŋamba nti atambula n'oyo oyo le baamukwata ensi yonna yamanya nti Lady Wire baamukutte musibe mu kkomera ne banoonya ne batambula nabo kati bw'oŋŋamba otya yatandise okutambula naye mbw ate oba omuwolereza mbu si mubbi. Mwanyinaze mu butuufu emboozi gy'onnyumiriza enkutudde nze nampulira sikyaliwo. Sikunyumiza nkugamba ku kyomanyi kino kiganda kyekyo kyalagawa kikulu kye oŋŋambe bumwe byafa mu yabulekawo n'atambula n'agenda. Oyo ye Jeff ali mu kibuga yagenda mu kibuga oyo oli naawe yanyirira dda muve nako olowooza alinga ono munne atawuka obutawusi ku kyalo. Omwana namulabirawo ng'ategeera alinamu ku magezi. Mbadde wakumala wano essaawa nnamba naye ndowooza ngenda kusobola mbeko ogenda olw'ensonga bayinza n'okukwata olwaleero. Muwonge leka ate naawe kubeera mu bintu kunnumiriza nze mubbi. Oli mwanyinaze sigenda kuddawo nzire mu kulimbalimba mbuzebuze sima bino biki mbiyita ebbali. Lady Wire omumanyi. Lady Wire mutemu mubbi muleepinzi oba kugambe na biki ebirala. Simena wabala gwe kotandika okulaba ku bantu bakulu balina okukyalo nga batandise buli bakulaba bawetawe bati manyi oli mukwati bagenda kutandikira ku ggwe. Tobanga olinamu n'ebintu ebitereke nga yabibbadde. Kino ekyalo ate olaba Jonathan nali nakubuuliddeko emabega kaawo nti ngenda mugono agagenda bweru ewa kuba kati nze ate akasente kambuzeemu bubuuzi just kyokka Mba nkufuna. otegeera era kali just kigenda kunsibamu nsi naye ogamba okole ofune wala omulimu ku kyalo kuno. Naye ate ogamba nti maama agenda ggwa eddalu. Ate awo Lady Wire ndabira ddala nga kituufu kyoyogerako. Oyinza kungeraageranya na Jeff ali mu kibuga. Ate si yandiŋŋambye genda mu kibuga okole ki ofune omulimu. Naye sebo naŋŋamba nze nnoonye omulimu ku kyalo wano. Nangeraageranya ku Jeff ali mu kibuga. Byebyo. Tukolola biki sokwate kati biki bye kwata gwe naawe kati tulaba gwe biki gulaba nkola kwata Lady Wire wanna bino biyamba kisi ati olabye ekisaanyi kati bino mu kibuga ndibiraba ddi oŋŋambe nve kuno ku kyalo kwata simanya Lady Wire nze bintu byompa ate kati mwana nawe tondabisa beera kyogamba byenkuwa ki kyogamba siri muntu gukankubuuli eno life bonogiiga bisamulasamula ebyekisiru eno life bonogiiga ojja otegeera nti ofiirwa nze nkubuulira oli akamulali kali golaba zembiryani kolati takkuwadde bigiji kwati baba bino bikola ki bikola lo ate loki ase kubeerawo ng'omu sanyi nakyo kinfuukidde ekizibu. Oli muganda wange ne byenkugambye gwe olinganga lowooza nti nkuyita bwe nti wabula buliriza kino bulungi. Singa omwana waafuna obuzibu bwonna ku byenkugambye tokubanga essimu yange toyogeranga ku linnya lyange awo owulidde tondowoozangako essaawa enya kuba sikumanyi nga tomumanyi era ebirowoozo tebikutumangako ewange bw'owakanire kyolabako olw'embeera eriwo otuuse n'okunegana nti ndi mwannyoko
nze nkugambye gwe lwaki wakalira ekintu kyolabako ekintu okirabako kiri direct omuntu kwatambula naye omumanyi nkugamba oganye gwe nkugamba nawe olabika obirimu nakyo okyewakana owakalira otya ekintu kyomanyi nga tokirimu tompitanga tokubanga essimu tondowoozangako owulidde byebigambo byange sigenda kwongerako gyokomye empaka zo nze nali manyi zakoma kubiri byotamanyi byonna byetutukanamu naye n'ekintu kyolabirako ddala ddala ensi ono emanyi simanya bikyani redwire gwe ngamba mbwe simubbi kinabundaga takisi ogirinya ate nze mpaka nembulira ati owakana biki tompita bwebiba kyetagisa nabutaddamu kujja wano kwekinya kulekeraawo weteeke mu bizibu ng'olaba nga nawe olutuuka olunaku n'obulwa ekyokulya bakukwate tolina nabo ojja kuwakana kwati omwana tasobola kungamba mbumubbi muno mubulemu ekintu ekibbe ate nga bwegandi mwebiri biteekwa n'okubanga mwebiri muwonge bw'oba ogenda kubanga watandika okugamba nti ebibbe biri mu nnyumba ontabula genda omponyezza nyina kuba sinatuuka nabalanga bakukimi ebibbe biri mu nnyumba sigenze mubi naye tompitanga tonkubiranga essimu sikumanyi tommanyi Nemanyina ze munyumirizaako aze mukuwoza mbu omwana mubbi kakati omwana nze sinaba kulabako kintu kyonna kyabbi atuse n'okungamba mbu nno ebintu biri mu nnyumba nabikweka nze ntereka omwana byabbye kino nga kikulu kati ewa naye ready wire banna kaha kwata naawe obadde ki sikakukaafu ati kati awo oba oyiga kitege awo oba oyiga sali nakyo kimberedde ki bwana tewekwata kisange pavuka gwawe gwe sikabusisi ekisange kijagenda ade tomanyi ekyo bakiyita ofuusa omusajja aye batugamba simanyi wetuwasa tuba tufuuka basajja ati wano nawe oba ofuuka musajja okawera ndowooza kale ate kati nyongeraako okugunja naye mpuli ate bitandise oma okitegeera oba kitegeera wabino bitandika mbolagula nakosikeko pafe naye watandika boti kanola